Ekivundu ky'ekikwanirizo lwa Kaabuyonjo emuyo kabakola mu katale kano gye bakozesa okujjula ekyaleetedeka Zambia okukulukutira mu katale kano. Yo Kaabuyonjo y'olukale ey'okubiri eriwo mu katale kano yaggala okusobola okuddamu okuddaabirizibwa kyokka nga n'egyebuli eno ebbanga ly'ekulungudde nga mpaawo kyakoleddwawo okuleka okugikubako ebibaati. Okusinzira ku basuubuzi abakolera mu katale kano bagamba bukya Kaabuyonjo eneggalwawo basigaza Kaabuyonjo emu ekozesebwa abasuubuzi awatali kwawula mwami na mukyala so ng'ate nayo yennyini nkyafu ebitagambika. Atuka na floating na kulukuta mu katale wonna era akatale konna konna ne kajjula okuwunya era obuzibu bwetusanga betubeera nti okulya tuliira ku bunkenke katuje bo bennyini n'abalimu bakyamani abamaja ne bafukawo bo bennyini ne bayitawo ne bagenda neka balaba omuntu aliawo akora mu maaso bagenda ne bamugarawo nga tebana kulongoosa emabega necyo kituruma basoke balongoose manju balyoke bagende mu by'omumaaso kuba toye batekyakola ki tekyasobola kubeera ng'emala abantu bagula toye booti abakozi batoye bajani bagula toye booti embeera eno yewaliriza abasuubuzi bano okwekuumamu ogutaaka nga bagamba nti bakooya abakulembeze baabwe ssaako n'ekitongole kya KCC okwefuula kyesirikidde ku nsonga eno. Kati n'omudaala ngudduseeko tubikooye. Abasuubuzi bategeezezza nti ekisinga okubaluma nti ne Kaabuyonjo yasigalawo okubayamba tefiibwako ng'ennaku ssatu ebadde yaggalwa ekiviiriddeko Kazambia okutandika okukulukutanga mukoka oluvannyuma KCCRS ekimotoka ekinuuna Kazambia mu Kaabuyonjo era ne Kazambia abadde akulukutira mu basuubuzi bano n'akolebwako. Ssentebe wa katale kano Joseph Mudasi ayogedde ku mbeera eno. KCCA teyali neteefuteefu ng'eteeseteese yeetegese bulungi kukola toyireeti eyo teyali gisibe. Yatusiba toyireeti okuva January 25 guno gwakuna toyireeti tekolwangako. Kyokka abasuubuzi baweze nti singa Kaabuyonjo yabasuubuzi batekolebwako olubakweyiwa ku nguudo okwongera okulaga obutali bumativu era bano ssentebe wa katale kano n'abandukula Hasifu Sekiwunga ne Jacqueline Nantale BBS Terefayina Gambuuze. Eyo ye Smart City.